Kaakati akatambi k'olaba kano, abantu bakkakkanye ku mulambo ne bagwokya. Baleese essanja ne bakakkana ne bayiwa ne keesi ne bagiwako amafuta ne balyoka bakuma omuliro ne gwokya omufu ng'ali munda mu keesi ne keesi n'ebengeya n'eteta. Ekikolwa kino bakikoze nga tewali muntu n'omu yeesise. Bonna nga bwe babaddewo tewali n'omu abadde agamba bannange mumuleke. Wa! Buli omu abadde agamba ye. Kakati omufu afudde emirundi ebiri. Afudde ogwo, afudde ekyamusse n'omuliro gwongedde ne gumuttira ddala, ndowooza n'omuzimu bagwokezza. Omusajja ono ekimussizza bikolobero bibi, naye abadde atta abantu ku kyalo. Njagala otuule bulungi owulirize. Nkusaba vidiyo eno just ogimpereka like, etambule etuuke ku buli muntu. Njagala ndukusoosootere. Kakati omufu ono geena agiyingidde akyalina ku nsi, geena agiyingidde bukyali. Wanaatuukiramu eri geena ya Katonda nga ng'omuzimu gubonyeebonye ekimala. Bannayuganda tebeerabira. Gw'osobola okulowooza nti okoze ebikolobero odduse, kumbe bo tebeerabira. Kati omwami ono omufu omugenzi kati yali ku kyalo kuno nga mubbi. Nga mubbi. Naye nga takoma ku kyakubba kyokka kyokka wabula n'okutta ng'atta. Bwe yali ava ku kyalo yabba piki n'adduka nayo mu kibuga. Naye nannyini piki oyo gwe yagibbako yaleka amutuze ng'amusse. Era piki eyo n'agivuga mpaka mu kibuga. So abadde muno mu kibuga Kampala ng'akola, era ku kyalo baamuyigga ne bamunoonya yababula. Naye ne beewera ne bagamba kerube ddi, kerulibe ddi, era buli kya tuli kufuna ssebo. Ate bwe tuli kufuna tetuli kutwala ku poliisi nedda. Tuli kukolako ng'amateeka bwe galagira. Era babadde ku kyalo nga tebamwerabiranga. Nga baamulamba nga bagamba ggwe we tuli kulabirako. Waleka ossa omuntu n'odduka ne piki ye n'ogenda nayo mu kibuga. Kati ssebo omwami ono omufu kati omugenzi abadde ku kibuga kuno nga yeeyagala, ekyalo yakizira, bamunoonya, yaleka assa omuntu, piki y'omugenzi gy'aliko gyeyeeyagalirako, akaseera munnange katuuse, n'eno mu kibuga gye yaddukira ng'alyoka abbayo. Bwe yabbayo nga balyoka bamukuba migoba nte mizibu. Baakubye oli eno mu kibuga gye yaddukira nayo ng'alyoka abbayo, naye baamukwata, baamukuba ne bamulekako kikuba mutwe. Era poliisi ye yamutaasa. Poliisi mu kumutaasa yamutwala mu ddwaliro, naye ate ebyembi yafiirayo mu ddwaliro nga tebannaba kumutuusa. Kati omulambo gwe baguleese ku kyalo okumuziika. Ndowooza famire ye eyagadde okumukola ki? Okumuziika mu nkukutu ng'abantu b'oku kyalo tebakola ki? Abantu b'oku kyalo tebamanyi. Naye nga b'omanyi nti tebayinza butamanya. Abantu bagenze okuya oluvuvumo nti mukimanyi nti gundi yafudde. Aliwa ono eyatta omuntu n'adduka ne piki ye nti ye yafudde. Era omulambo gwe guli waabwe bagenda kumuziika. Ng'abantu bagamba nedda baaba. Oyo ku kye yakola omuntu waffe ku kyalo n'adduka. Katugenda tusika omulambo gwe obusungu tugenda bumalira ku mulambo. Ng'abantu beekuŋŋaanya nga balumba ewaabwe w'ono omugenzi. Nga balyoka babaggyako keesi erimu omufu. Nga balyoka bagiteeka mu luggya wakati. Wakati. Bwe bagiggyeemu, bwe bagitadde wakati nga batumya amafuta. Nga balyoka bagimamirira amafuta bwe bati. Nga bagamba kati engeri gye tutakufunye ng'oli mulamu, kati obusungu katubumalire ku mulambo gwo. Katukukolere geyeena nga n'omubiri gwo gukyali ku nsi. Era ne bayita amafuta n'essanja ne bateeka ku keesi ne bagibikkula, omulambo ne baguyobako amafuta, ne bakuma akabiriiti, ne bateekako essanja, ne bagireka n'ebengeya nga bw'ogiraba awo. Keesi n'eteta omuliro. Okisanga Uganda, Bannayuganda bazibu tebeerabira. Omulambo nga bagukumako omuliro, omulambo nga guteta, omulambo nga bagwokya. Nga omuliro bwe guzikirayo bati nga bongerako, omuliro guzikira nga bongerako. Aba famire basirise, teri muntu n'omu anyeze, teri muntu n'omu yeekandaze mbu ate bannange mumuleke muntu w'omulambo gw'omuntu waffe wololo wa. Nabo basirise kubanga omuntu waabwe bamumanyi, yatta omuntu ku kyalo n'amutwalako piki n'adduka. Kati omusajja akutta akatambi kano ye yali anko w'oyo omugenzi gwe batta, yali nannyini piki. Information eno gwe ngiggyeeko. So bannayuganda tebeerabira. Omuntu oyinza okulowooza nti gwe okoze ebikolobero bingi, naye my friend kankubuulire, ku kyalo gy'ova tobbangayo. Abasajja basinga n'abavubuka basinga bakoze ebikolobero bingi, naye ate omuntu ku kyalo kw'osibuka tobbangako. Tolina kubba ku kyalo kw'ova, tobba ku kyalo kwe bakuzaala. Ensobi eyo ababbi mugikola, temubbanga ku kyalo gye muva. Ki ekikubbisa ku kyalo gy'ova? Kati ono okumanya obusiru abbi ku kyalo gy'ava alesassa omuntu, ne mu kibuga gy'agenze bamukubye emiggo kata ekimusizza bubbi. Ate nga neno ku kyalo gye yava baamutereka, nga baamutereka, era obusungu bamaze babukakkanyizza babutadde ku mulambo, bagwokyezza. Abo be bannayuganda. Omuntu agamba we mba sisobodde kufuna ng'oli mulamu, ate obusungu nja bumalira ku mayiti yo, watta omuntu waffe naawe ogende bw'otyo. Kati oyo omusajja bw'atyo kye kimusizza bubbi. Abba obba otya ku kyalo gy'ova? Abantu bangi babbi, naye amanya nti ku kyalo kwava tabbako. Era ababbi abasinga obungi agenda wala. Era weegendereza ababbi abasinga obungi bwe bamukwata bagamba nti nva gindi. Katugeze nti obeera Nsambya, ogenda okulaba ng'ate omubbi weemakindye oba wewa weemakindye oba weeyo Katwe nga gye bava. Okitegeera? So kiba kizibu nnyo omuntu. Era abantu abasinga babba ku byalo kwe bava bamaliriza babassesse. Nze nkugambye nina abaana be nali mmanyi nga babbi, naye nga ne ku kyalo kwe bava babbako. Naye abantu b'oku kyalo baatuuka ekiseera ne bagamba nedda, baana mwe mususse. Ng'abaana bakuze, twakula tubalaba, abaana twakula nabo, naye ng'abaana bo badda mu kunywa njaga, bavubuka badda mu kunywa njaga, ne badda ku bantu b'ekyalo kwe bava ne batandika okubatigomya, okubabba ekiro. Naye abantu batandika okukola operation nga buli gwe bakwatira mu bubbi bamwettira, tebayita poliisi. Era batta abaana bangi be nali mmanyi n'amaaso gange, ne baŋŋamba nti gundi baamusse, baamukutta bba, naye nga bamuttidde ku kyalo kwakulidde, maama we kwali ku kyalo ne taata we ne baganda be. Ne bamusanga omulambo nga guli wali nga bamusaze obulago lwa bubbi. Obba otya ku kyalo kw'ova? Kati ono kyekyo ekimusizza, yabba ku kyalo kwava n'adduka, neerabira nti bw'alifa omulambo balikola ki? Baliguleetera ku kyalo. Kati ba abantu bagambye totunyumiza bya mulambo, tetugenda kugusaasira, bagwokyezza. Bagwokyezza. So byebyo biri ku side eyo. Si Michael Uganda YouTube channel okwoli mwebale nnyo kuba nti ate mugoberera abeekumira ku mukutu. Nabagamba eno y'ensibuko y'amawulire g'otagenda kusanga wantu walala wonna. Ky'olina okukola ekintu eki kwekuumira ku mukutu, subscribinga, teekako akadde kajje mu personalize okateeke mu all, tuula ku ssimu yo gwe linda notification ejja kupopinga wano waggulu, omanye nti kati CEI yeeyo olunyata ataddeyo olweje, ebisigadde obindekere. Eno y'ensibuko y'amawulire g'otagenda kusanga wantu walala wonna, wano wokka, ate nga nammwe mukimanyi. So mbaagala nnyo, Omukama Katonda abankuumire, abankolera obulungi obutagambika. Mubeere bulungi, mweraba. Peace and love.